takuwadde mulimo ababaka balina enkola eyo otegeera takuwadde mulimo mu constituency atwala bayimbi balala akusanze ku mukolo abayimbi be batwala vibe eri wansi akusanze ku mukolo oli yeyekansidde omusambi akola ki omusambi asinga okusamba kati agala agwe mu ndongo eno omugaga obadde bulijjo sigala n'omuyimbi wakubowa mu constituency yo nze nali wamawogota ewanakawogi era gwe nawa vibe waliwo ababaka nga 10 saabogerako yadde nesiba n'akatambaala ku maaso nze nkwesiga wekituukamu ekyo baabasha yamugamba nja kutta naliwo wali eri wajja wanonawo mubaka yekka abasigadde tewaba waamu yaddemubuuzaako omuntu enanga takuwadde mulimo tomuwangamu ababaka abo babeera n'abayimbi baabwe kati waliwo sijja kwogera baali ababaka baabwe batwala abayimbi baabwe emawokote eyo ne batwala abayimbi baabwe ffe tebatuwa mirimu ati ate akusanze omubakawo omubaka yakuwadde omulimo kati omuyambi we n'atandika balina abayambi babayita ba assistant yogera ku honorable wali honorable genda tojja mu mukolo gwa munno tojja mu vibe ya munno lwaki ate wo okansaba naffe lwaki tebabiwulira lwaki tomanya abasamba obulungi otegeera bapazo webali okansa bali ate okansaba naffe n'oleeta abantu n'obabowa ne babowa abantu wamaze nkwesiga so wetuli kyo kigenda mu maaso tuli walina ekikondo okusinzira nga bwekira kuba abaana twamaze batuuza bannaddiini babaddewo akafuba akatakkirizibwamu mawulire bayise famire zaabwe ne tuyita abaseeko okuva ekibuli ne batwala shawa kuba musiraamu ne chicken katoliki ne tuyita abasodokisaffe mu katonda kuva erubaga akafuba akatakkirizibwamu mawulire nga bwolaba aka Museveni ke yatekeka yayita Anita Amongi nga tekalimu bannamawulire ne mbatuuza ne tubatuuza ne tubagamba mweggalire ewaka temufuluma ewaka temugenda mu mawulire temugeza okulwana so balemeddwa okukaanya tugeza okulaba basazeewo bakole ki baba basazeewo kwekuba omusibi obusibi tegugenda kumala ebibatabula bakazi mukazi wa shewa agenda ate bagamba sente bakayanira mukazi balina sente bonna abatalina sente tebasobola kayanira sente tukoye n'ebikonde by'emisipi oba ebikopo kigani engeri gyakayanira omukazi ne shewa babaterewo omukazi nali bwereere awangula amwanjuluza olulagala live toteseza mubi tugenda kunyumirwa moment tulaba akakonde bamale bafulume wano bagende waabwe ziringa nga mpaka za kimansula ebwayise kwedeni edda gwe nga bwoba bwepikira omuwala bakuleetera ku stage n'ogendayo ng'oli bwereere n'osabula n'ojja ne tuwaga mulye abamu balowooza nti biri ku sente bisere naye nababadde sente okujja wano kati ebikonde bya Shakibu mwanyumiri waki chicken yakwata olulagala alwanjuluze ku stage bw'anaaba yawangudde omwana nkuba ekibuusu lyoba enkudi alulyeko shawa ng'alaba alulye enduulu eraye tujjeko amataala tumanye sajja muno munnange bwakusinga ki togiyita mpanama semanengene togayita ki togiyita mpanama so buno obukondekonde bw'okwekuba ne bagenda bagenda kugirira wali olulagala omukazi abakalle ne agenda kwanjululiza wali babenga balwana balulabako nga naffe enduulu tulayo kasobera ku management team y'abaorganizers musajja wange alina tubeetegekedde bajje balwane beekube
naye bonna tebali professional tusuubira okulaba ku bikonde by'omukyalo tebeetuga bakayanira nakawugi bakayanira nabiddo tebyalina training emala naye kikene alina siza tebagenda nedda ate kati bano boonoonya omuzannyo gw'ebikonde twagala ku kikonde ekyaffe tetwakulirako ekyomukyalo ekikalu eŋŋumi enkalu mawokota fumita eŋŋumi naye bino mbw ate ate mulimu liifa muntu kuba ennyinde eyiko muki omusaayi ekikonde kyaffe ekyedda mu kyalo naye kati bino bagenda kudda simanyi futuwaaka kwepositioninga mwezi mulamba tulinda kikonde be mawokota emu basooke babawayo ku ssente oba bekuba leero beekubemu babaweeyo ku ssente akantu katuufu ekikonde tukyanguye wiiki singa bbiri kikole kiggwe tugende tetuwakana beekube tumalirize tukirwako nyekyo musajja wange oyaye kulya akawunga ulipeya kwazo teyo